بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد بدعاء الله ورنج من نجم لي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تجينا ما سوني برنامج يا في يا حديثي جكواتا كوسيبا ورواليرو تجينا كوجيرا كو تشيبونيريزو كيومونتو أبيرا نمشارا وي إميسانا مرامواني aina kibonerezo ki kitegeeza nti omusajja okubeera ne mukyala we misana mu Ramadhan oba omukyala okubeera n'omwami we nga yasiibye kyonoona okusiiba naye nga tetunnagenda mu hadithi njagala nsooke mbajjukize ebintu ebisiibulula omusiibi omusanvu ekisooka okulya n'okunywa ekyokubiri okukozesa ekintu ekiri mu makulu g'okulya n'okunywa nga empiso ey'omusaayi oba empiso ya glucose ekyokusatu okusesema okugenderere ekyokuna kwe kulumika okugenderere ekyokutaano kwe kubeera nti nno omukyala avaamu omusaayi ogw'ensonga ogw'omwezi oba ogw'okuzaala ekyomukaaga ye muntu okubeera nti nno avaamu amazzi agazaala mu bugenderevu naye nga takoze kikolwa kya kwegatta n'ekisembayo ekiri mu hadithi yaffe ey'olwaleero kwe kubeera nti nno yeegatta mu nsonga z'obufumbo ebintu bino ebisooka ebitaano omukaaga ng'oggyeeko okwegatta mu nsonga z'obufumbo omuntu yenna akikola aba afunye omusango bw'aba akikoze mu bugenderevu okusiiba kwe akuliwa naye aba talina kibonerezo okuggyako okwenenya eri Allah subhanahu wataala naye kino eky'okwegatta mu nsonga z'obufumbo kimukakasako ekibonerezo ekiri mu hadithi eno gye tugenda okwogerako olwaleero hadithi ya Humaidi bin Abdurrahman atunyumiza nti Abu Hurayra yamunyumiza namugamba nti twalina nabbi sallallahu alaihi wasallama omusajja najja nga akankana n'agamba nabbi sallallahu alaihi wasallama nti halaktu nze gw'olaba nazikiridde dda nabbi sallallahu alaihi wasallama n'amubuuza obadde ki n'agamba nti neebase ne mukyala wange mu nsonga z'obufumbo ng'ate nasiibye nabbi sallallahu alaihi wasallama n'amubuulira ekibonerezo oba omutango gw'alina okuwa olw'ekikolwa ekyo namugamba nti hal tajidu raqaba tatiquha oyina omuddu ote omuddu n'agamba nedda ya rasulallah namugamba nti hal tastatiu an tasuuma shahraini mutatabiain oyina obusobozi obusiiba emyezi ebiri egidiriŋŋana n'agamba nedda ya rasulallah namugamba hal tajidu itaama 60 miskiina oyina obusobozi obuliisa bamasikiini nkaaga n'agamba mukama wange era nakyo sisobola nabbi sallallahu alaihi wasallama n'atuula mu muzikiti mpaka ne wabaawo omuntu eyaleeta ekisero ekyalimu entende nabbi sallallahu alaihi wasallama n'akimuwa n'amugamba nti genda oliise bamasikiini nkaaga omusajja n'akisitula yali afuluma n'akomawo eri nabbi sallallahu alaihi wasallama n'amugamba ndiise masikiini n'amugamba nti n'amugamba nti naye sisuubira nti waliyo masikiini mu madiina yonna mu nsalosalo za madiina ti mulimu omwava asinga nze ne famire yange nabbi sallallahu alaihi wasallama n'aseka n'amugamba nti kale bitwale oliise abantu be famire yo kyetujja mu kino nti ekyo kibonerezo kikakata ku muntu aba akoze ekikolwa ekyo mu Ramadhan emisana naye bw'abeera nga tagenderedde oba abadde tamanyi oba akakibbwa asonyiibwa kati ku bombi wabeerawo kakibwa akase yaba n'ekibonerezo ekyo kale twegendereze amateeka ga Allah subhanahu wataala twewala okugatwalira mu ngalo wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.